naye bannange omuntu anajjawo omusajja ataliiko Nkayana saawa yakuyita mu buli x ngonze kati njagala bufumbo kankubire sula sweetie ani ono oyagala kumanyira nnoonya sula ate gwagikwata va ku ssimu yange guno gusula gwawasa ne bannange kozi oli omulala bamuyitangani budala mama budala sijja kugwamu maanyi. Hello? Abu Sheila Price Kasimolo ko kajjukira. Yanga mpulira obwana obukaaba mu background. Wazaala. Komanina. Kuno gwazaala ne guwasa n'okuwasa. Kankubire Alex yalina ssente ate yalina mwana wa mugagga. Wabula kambayite mba ex bonna. Alex yali mwana wa mugagga kanyongeko +256. Wewe kodi ebewedde nenga ya time alinga mpeddeko. Alex my love. Mwana gwe mbadde wano nkumisinga. Sidamu kuba ku simu yo. Nange maswali. Ani gwogamba sidamu kuba ku simu yo walina munaku. Sirano era wali munaku tukirize wali munaku. Gwa Alex gwa ina n'enkobo gwomanyirenze. Banange nga bakyuka amaloboozi oba baakula. No. Duncan. Daddy. Ono Sheila Price molo silenda. Nawe tongamba bwotyo siri mu kusaba sente golo. Hello? Ono yammanyira nti nkuba nnyo oluseke kati atidde. Maama emyaka gyonna akyakuumye ebiri bye namukubiramu oluseke mu 2016. Maama. Enamba ya Ian eno. Ian, my love. Anti jukira lulu olyoja. Jendi, jolly beautiful. Yeah, nkujjukidde just I was there nengamba let me call you. Kakati Ian mbadde mbuuza okyalinawo ekifo mu bulamu bwo. Wansaba obufumbo kati ngonze nzikiriza njagala kufumbirwa. Njagala kufumbirwa. Ndi ready teryankase. Nedda teryankase. Ndi ready. Omukyalo ow'omusanvu wakali abe wamwe tumbavu olina musezi nga ni gwoteeka ku haki ey'omusanvu. Oyagala kummanyira. Naye bannange nze ngenda kukola ati. Omuntu agenda kujjawo omusajja.